tubanirizako abatugoberera waneno ku channel ya fe ya NASA Skills. Amanyaganyeze NASA Skills. Lero tugenda kuogera ku kintu eche kya menyo ngereno gye baita project ya the golden billion. Golden billion eringa theory implying oba ekitegeeza the selected few abalina okubeera abagagga mu nsi muneeno ngera kinene ekibinja oba eno theory ekulembeddwamu eggwanga lya United States of America ne ba Europeans oba ba Western allies eno group yaba elites oba ba global elites bongo mulimo gwabwe gwakubba bya bugagga ebisinga n'obugagga bw'abantu mu mawanga ag'enjawulo bekkusa embuto zaabwe era basobole okusanyaawo obulamu bw'abantu ab'enjawulo mu nsi muneeno. Concept eno baagikola mu bigambo bibiri nga kwe kuli ekya golden hela ekitegeeza baali baagala omulembe nga gw'abagagga bokka n'ensonga endala lwaki bateekawo golden billion balina sites ku by'obugagga by'ensi eno oba the whole globe mu mawanga ag'enjawulo basobole okubyeddiza nga beeralikiridde nti population eyongera okukola buli lunaku ebyobugagga bineeno biyinza obutamala mu maaso gyobujja. Eno theory bagikolera ku mateeka nga basinziira nti abagagga b'omu mawanga g'abazungu n'eggwanga lya America balina okubeera nga bagagga nnyo era nga balina okuexploiting oba okwonoona ebyobugagga mu mawanga ag'enjawulo tegeeza ba former colonies ne mu third world class countries. Theory eno ya golden billion engeri America gy'evuddeyo ng'egiwagira nnyo kineeno kyaleetera abasajja abarasha obbagwamu n'obubadi bwe baali bakozesa okusobola okupromoting eno theory ya golden billion. Kyasooka publishing w'omusajja omurasha ng'ono gwe bayita Vladimir Lenin mu myaka egyo buvuddeko egy'1906 ng'era ono omusajja yali revolutionary politician era nga yali political theorist mu gavumenti y'abasajja abasoviet gy'osobola okuyita Soviet Union oba USSR. Abasajja abarasha baali bagezi nnyo era nga baavayo ne bazuula ebigendererwa lwaki America yali epushinga nnyo eno golden billion theory ng'era bavayo ne bakizuula nti America yaliko kabadi kakwagala kusuula USSR ntegeeza Soviet Union mwegi emyaka era webamala ne ba accomplishinga mission ey'okusuula Soviet Union. Ekigambo kineeno kyasooka kozesebwa mu nnassaayansi era ng'ono yali muwandiisi gwe baali bayitanga Anatolei Sikonov ng'eruno yali musajja mu Russia eyawandiika ekitabo kye bayita The 1990 Book Plot of World Government ngera kineeno kyawandiikibwa mu kibuga kya Siberia. Golden Billion bagikola ne strategies ez'enjawulo ngera eno erina okwawulamu abantu okusinziira ku classes zaabwe katugambe first class, second class ne third class nga zineeno zonna rates kyosobola okugamba first rate, second rate ne third rate nga kineeno kyakusobozesa abasajja baniina abagagga okusobola okumenyaamenya mu bigroupu oba mu bibinja by'abantu basobole okubakontrolinga nga bakulipolinga economies zaabwe ne incomes zaabwe ngeri eno process mu bulambalamba eridinga ku kye tuyita racial discrimination yatandikibwawo ba elites oba abagagga b'omu ggwanga lya Germany n'ab'omu USA ngera bakikola nti income streams oba ebyamaguzi byabwe nga bamaze obisindika mu mawanga ag'enjawulo bikola amagoba g'amaanyi nnyo okusinga ku byamaguzi ebisindikiddwa mu mawanga gaabwe nga biyita mu nsi endala obanga amawanga amalala gasindisa ebyamaguzi mu mawanga g'abasajja baniina abazungu n'eggwanga lya America. Kineeno bakikola nti automatically kigenda kulidinga to what we call economic diversion mu mawanga ag'enjawulo ne mu international business monopolies ez'amawanga ag'enjawulo n'ebitongole ebyamawanga ag'enjawulo nga bineeno bikola businesses n'amawanga ganiina ag'abazungu okusobola making sure nti agenda yaabwe eya golden billion etuukirira bulambalamba. Bakikola nti walina okubeerawo differences mu nyingiza y'amawanga gaabwe ntegeeza zi monetary funds ez'amawanga ag'abazungu n'amawanga ag'osobola okuyita ga third world countries amawanga g'Africa agasinga n'amawanga agakyewaggula agaagaana okwalayinga n'amawanga ganeeno ag'abazungu n'eggwanga lya America ntegeeza United States of America okutwaliza awamu. Abasajja b'Amerika baneeno balina ebigendererwa ebitategeera ng'era eno theory baavaayo ne bagiteeka mu dilemma oba mission ey'okuba nti engeri abantu gye baali bali kuzaala ennyo oba overpopulation ne environmental adjustment bagendo kiraba ng'amawanga amalala galina resources ezisobola okusatisfyinga ba citizens
kuzibu avu, kwe kusala avu, batandiko kupushinga nga bakola blocks ezenja ulo, omuli NATO, na mawanga amalala agenja ulo, ngera muneno bakola alliances ezenja ulo, na mawanga ganini, racho volava, ngateba kuatagana na mawanga angaga Russia, China, North Korea, ne Iran, okutwaliza wamu, newa alliesiba avu. Soviet Union, wabaji osobulo kuita USSR, yalieli netaka deni, ngera abasajja banino ne downfall ya Soviet Union. Kigambibwa nti abasajja banino aba Europeans be baji planninga basobola okubetaka eri abasajja banino aba Russia. Akabadika kano ke bakozesa basooka kumenyamenya USSR ne bafominga wa mawanga agenjawulo naye nga ganina amawanga gakolera ku ntoli obanga gafugira ku ntoli z'abasajja banino aba America n'aba Europe. Engeri gye kiri nti abasajja banino aba Russia bali nezo resources n'eri etake deni bagendo kiraba ngeno Golden Billion Theory erina okwapulayingibwa ku Soviet Union oba baagala oba tebaagala. Engeri gye kyali nti bali baagala bafune ettaka erimala okusobola okwabitatinga oba okumakinga accommodation eyaba Golden Billion Rights abagenda okubeerawo mu myaka egyo gye bujja naye nga basoose kutta banino bannansi abawansi oba abantu bawansi abatalina mugaso mu nsi muneno. Okusinziira ku analysis gwe basooka okukola bagenda okiraba nti mu mwaka gwa 2027 and beyond wabano okugenda mu maaso eggwanga lya Russia mwe mugenda okubeera nga mwe mubala emmere esinga era Russia yegenda okubeera world's largest production of food materials mu nsi muneno era nga kineno bagenda okizuula eggwanga lya Russia mu kitundu kye bayita Siberia we wagenda okubeera nga wabala emmere mu mwaka gwa 2025 naye ebitundu by'ensi ebisinga mugenda kubeera nga temusobola kudda mmere yadde n'ekirime kyonna ngeri ekyo kyavuddeyo nekiwaliriza Putin atandika olutalo ku ggwanga lya Ukraine asobole okurestoringa the Soviet Union military glory. Kati mwe abagoberezi ba NASA skills munzikirize mbabulire first world class countries ne second world class countries ne third world countries naye nga mu first world countries mwe muli USA tegeza United States of America, Canada, Australia, New Zealand, Japan, Great Britain, France, Germany, Switzerland, ne Scandinavian countries, obanga zino zi countries ezisangibwa mu Northern Europe, nga kuneno kwe kuli Sweden, Norway, Denmark, Finland, n'endala. Okumanyanga abasajja banene aba America obusosoze bwabwe bungi, baita Soviet Union, China, Cuba, Iran na mawanga agasalawo okwalayinga na zinene ensi nti gega amawanga aga second world countries. Kakati ate third world countries mwe muli amawanga ga Africa agasinga ngera mu kinene ekibinja mwe muli groups ezitalayinga n'eggwanga lya USA oba mwe muli groups ezitasalawo side wakati wa USA ne Soviet Union ntegeza Russia ya kakati. Amanya sigadeze na skills temwe na dog subscribing and liking ambagala nyo bafanzi bangi bagala nyo omukama abakumi.